أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله واجتيبوا تندر سبوا وي الله نجيني كتوتوندا لا تساكم سي نيسغاليزا وغلا مزوبو كونتيكو نابيرا نيسغاليزا وكوكيرا نوكوتوندا كوكوي okugabirira ebitonde kukwe n'ebitendo bingi byetugamba. Enjawulo eri wakati w'ebitendo byetumutenda nabyo n'ebyaffe, nti ye Allah eyatutonda ffe tuli bitonde bye, ebibye bijjuvu ate ng'ebyaffe birimu obukendeevu n'obunafu. Ekyo nga tukitegedde tushiddingana ntakira nti Allah subhanahu wa ta'ala tiyatwagalizaako kubonaabona wadde otubonereza. Nabwe kityo yensonga lwaki ekisa kye kyakulembera obusungu bwe n'abeera ng'atusiza ababaka, n'abeera ng'atusiza ebitabo, n'abeera ng'atuwa amagezi agaawula ekibi n'ekirungi. Naye bwetunuulira ekitabo ekyatukkako ekyakka ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kiyina ensonga zekyayitiriza okubeera nga kiziddingana n'okunyikiza n'okubeera nga kisimbako omulaka. Twalabako emabega mu biseera ebitiise ebiise nti tewali nsonga Allah gye yayogerako esinga mu Qur'an esinga kuzinnaazo okuggyako ye mwennyini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeyogerako okusinga. Lwaki? Tusobola okubeera nga tumumanya, tusobola okubeera nga tumutegeera, kubanga mu kumumanya n'obutamumanya Allah subhanahu wa ta'ala yensonga lwaki yasalawo okukola jjana n'omuliro. Ng'abali abuli edduniya eno nga bategedde Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga abawa jjana, n'abaligifaako Allah n'abajjula ne badduka mu maaso ge nga baali bajeemu agenda kubeera ng'abookya. Ekyo bwe tukimanya yeyekka Allah subhanahu wa ta'ala gwe tulina okusinza. Tulina okutwala obuvunaanyizibwa bwaffe okubeera nti tumusinza, tumutendereza, tumutya, tukola ebyo byonna by'ayagala, ne twebalira byeddala byonna bye Allah subhanahu wa ta'ala by'atayagala. Enne ensonga esooka bwe tuba tugirabye, Allah yayogera ku muntu mu Qur'an. Lwaki omuntu mulinaanya oba lwaki muteeka ku nsonga ey'okubiri? Ti ensonga esoose Allah subhanahu wa ta'ala, songa ate ensonga ey'okubiri tulaba muntu, kubanga ekitabu kyakka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala nga kikka eri omuntu. Omuntu Allah oba omuntu asobola okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala, so nga ate bw'amala okumutegeera abeere ng'asasulwa, nga n'amateeka agaasinga okukka ku ye, amateeka agakka mu Qur'an yonna okutwalira ewamu, gaali galabula, gaali galaalika, gaali gategeeza, nga kigategeeza kirala, gategeeza muntu. Eyo ensonga yakubiri. Tugambe Allah yeyogerako era yasinga okulabika mu Qur'an. Owookubiri muntu,
ensonga eizo kudirao Allah subhanahu wa ta'ala yogera nnyo kunakulu ya kiyama ngalwachi alwogerako era alabula ggo muntu olwerinde era alabula ggo muntu weteketeke tulibomo weteketeke Allah subhanahu wa ta'ala mumbere eyo ngatumaze okulaba ensonga eyokusatu era nga gyetugenda okutululako eyalabula ennyo omuntu abeere nga agyerinda nga mu nsi alina kubeera nga yeeyisa bulungi empisa zo zirina kubeera nnungi kubanga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwebeeranga mu bantu nga bakuŋŋaanye bwebeeranga mu hadara y'abantu abawezeeko yabalaalikanga okutya Allah subhanahu wata'ala yabalaamira okutya Allah subhanahu wata'ala n'abagamba nti ittaqulla haithuma kuntum muti Allah awonna wombeera muli muti Allah subhanahu wata'ala wa atbi'i sayi'ata alhasanata tamuha mubeerenga mukola emirimu Allah subhanahu wata'ala gyayagala oluvannyuma lw'okulaba nti mumusobezza ajja kubeeranga abasonyiwa nga n'omulimu omulungi ogusookerwako oluvannyuma lw'okusobya mulimu ki naam mulimu ki attauba kwekwenenyeza Allah subhanahu wata'ala attauba kwekwenenyezaani Allah subhanahu wata'ala n'okubeezaako n'ebirala n'agamba nti wa khaliki nnaasa bikhulukin hasan n'abantu mubayise bulungi abantu mubayise bulungi twakirabanga mu mbeera eyo mpaka waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasinga okubeera n'empisa ennungi genda mu surati alqalam alqalam aya kusatu Allah wagambye nti wa innaka la ala khuluqin azim gu Muhammadi empisa zo zisukkulumye nnyo kuzaabalala empisa zo nnungi nnyo n'atugamba nti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kale nabwe kityo empisa za Muhammad bwe ziba nnungi Allah yazitenda n'atugamba nti kale gwe mba mugoberera kubanga ekisampo kyakulabirako kirungi kyakulabirako kirungi n'atugamba Allah okubeera nga tufata omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti qul genda bagabe gu Muhammad in kuntum tuhibbuna Allah bwebeeranga bakkiriza Allah subhanahu wata'ala fattabi'uni bwebanga bakkiriza Allah fattabi'uni bwembanga mukkiriza Allah in kuntum tuhibbuna Allah bwembanga mukkiriza Allah fattabi'uni mungoberere ze Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuhibbukum Allah Allah jabbagara wa yaghfir lakum dhunubakum na mazambi ga mwabiringa agagorachi agabasonyiwa tegereka aya tugenda okutunulako eri musuratu waqi'a egera ku nsonga yokusatu gyetwalabye Allah atunyumiza ku yawmi alqiyama onaku lwayo onaku olwe qiyama olw'obuyitirivu bwalwo Allah yalutuuma amannya agawerako kulawula gwe muntu alwaqi'a si kirala yali ategeeza lunaku olwo alqari'a si kirala yali ategeeza lunaku olwo ne aya zosanga nga zirimu yauma idhin sulala yali ategeeza lunaku olwo yaumu ddin sulala yali ategeeza lunaku olwo tegereka bulungi n'amannya amalala mangi naye mu ssuula eno twetaagamu ensonga bbiri ensonga esooka ye puroguramu Allah subhanahu wata'ala gyetuteerawo egenda okutambula gyagamba Allah subhanahu wata'ala ti idha waqa'ati alwaqi'a ekikoona bwe kirimala okukoona laisa liwaqatiha kadhiba teri agenda kulimbisa kukoona kwakyo oba kubaawo kwakyo olw'okuba kirebeera kimaze okukoona onaku abantu luliba lumaze okubeera nga lubeeyoleka ntegereka
lugenda kupeleka lutia nga sisuna gena maso na suleyo Allah subhanahu wa ta'ala tugamati ndi lugenda kule mbele wa ngombe engombe yo nga Allah ya wafunazi wa malaika egenda kupeleka ngefuwa mungombe yo nga yajiji wadda uwa wadhu ala famihi ajitada kumwagwe erindira di Allah subhanahu wa ta'ala diru wajira gira kupeleka ngefuwa mu niyewele ngefuwamu ajitade kumumua buwalifu wamu ebigendo kunda kume tugendo kurama wano musuleno ni Allah ajoga ko musulatul haqa na agabati fa idha rufiha fissuri nafukatun wahida Allah walila gire maraikeno Allah walila gire maraikeno eyechitibwa maraika eyitibwa Israel eyitibwa Israfil bwajiga mati fuwa mu egera fuwa nafukatan wahidan ulfuwa lumu ebigendo okuddako nubiwe bituwa ye programu yonu lakulu ya kiyama yetugamati wahumilatil arudu waljibal fadukata dakatan wahida obukambo bengombe nedobo ziliyayo bigera kusura bulungi nyo kusitule nseno kuturi waljibal nensozi nebagamati Allah uluwayo gara kuhusi ya jawla nensozi gena msurati msurati mada Allah wa surati naba'in Allah gabta alam naj'al al-ardha mihada wal jibala shitege sabia ukanyi wala gabta wa humiyati al-ardhu wal jibal egena kusule nsozi nensi nensozi zaya zijiriko fadukata dakatan wahida bigena kubela nga bito meregana bifetenteko mundi kutia mundi gumo echintu tayo chichi ya ayi dako Allah wa gambira fayawma idhin kunakoro waka'atu lwaki'a echari choku guwawo chiriba chimazoku guwawo echari choku kona chiriba chimazoku kona mubisele betosubi lati omuntu ajaku ajaku dizibu wa mukisa oruoko jusa akwe adeku usi Allah agama nga suna dayamu suwa tuwaki ajitu watanikide Allah gati wa shakati sama programu ya guru na yaji tuwadde koti nigena kumera anga guru liyulika fahiya yauma idhin wahiya nigena kusikara anga bulere pazo kufana kakonga enda kala ezikubidwa muzira eguro yole mulaba walmalaku ala arujaiha nane malaika Allah jia kwa sasa omulimu ugo kumera chefuwa mungombe ala arujaiha egera kubera alati ngetunulide buli nsonga yonna wetambulanga Allah subhanahu wa ta'ala bwagambye bwagale tambule wayahmilu arsha rabbika yawma idhin wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania Allah gamanti bibi nokubawo zigera kubera malaika munana ezibera ziwanulide arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah akbar. Ekitutteyo kiki kufuna programu ya lunaku oluwo. Lunaku Allah subhanahu wa ta'ala lwayogerako olutageenda kugasa muntu abaana batageenda kugasa ne lwakubadde maali gye wakuŋŋaanya endulundu n'endulundu tegera kugasa. Tegereka okujjaka agenda okutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala mu maaso ge no mutima yo yagenda kutuka yo nga ina mutima mulamu yagenda okuona yika wetakomye oba uchitide mu surati al-haqa Allah tugamiti fa yawma idhin waqa'atil waqi'a onakoro ekyale ekyokubaawo kigera kubalanga kibaddewo kimwali mulindirira okulaba muliba mukirabi Allah watu wayogera wanatasa agambiti idha wakaati lwaqi'a echari ekyokubaawo bwekiri mara okubaawo laisa lwaqaatiha kadhiba tewali wagera kulimbisa tewali wagera kungola tewali agera kubusa mpa kubaawo kwacho olokubeera ati vete libeera amaze okubeerawo niyo lwali Allah subhanahu wa ta'ala tegeeza tewaliwo nakulwentu uyo
gena musuati annaba bimasa bidde obasuati almuluku Allah watu gamira anti wayaquluna mata hadha alwadu in kuntum sadiqin suati almuluku baga charange waluwa kasera Allah waligenda okusasira mwenna byonna biwakola kunsi wada binati famay ya'mal mithqala dharratin khayran yara iyakola akasira kitu ngakaruji kasanyusa Allah ajakamraga akateka kumizani akamsasure wamay ya'mal mithqala dharratin sharran yara noye mtu yakola akasira kitu ngakatono ngaka kujoga Allah subhanahu wa ta'ala yara huwa jakaraba tegereka lunako raburugada Allah yarudingana nyo singa limberanga yakwisa mwisi kutunyumiza ambo nyumiza nitu sekali tuta kubiafe ya andi badeta tuwala ufunaizi wakuruo gira ko nga buli kumpi wobi kukula buli sura Allah yaluteka mweruli talika kusura talika surat al-fatiha Allah tukama timaliki ya umiddin mfuzi wa unaku uroku sasura kama banja uruwale utulia zamanya mwana damu noga ya newewora wabu ni mtuwa lukumi utandiko business oboyo ngere business yebayirewo obude ne butuka ga seto zilina neno labanga twali isonga lwacho zijjayo ozisayo je wajijja no kama tya a ekinja chikwe okubizi era no wewa onoko ane wewa nanga wasuma giza olwale obukera ku macha no lya zamanya olya zamanya mumbera yonna Nayo kuliaza amanya kubera kunsi yaumul qiyama yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala tugera kumiza maso ge ebyali azamazibwa byonna bya kusasurwa chavatu kama ati maliki yaumiddin agendo kwera kabaka agendo kwera omufuzi agendo kwera uwamanyi mbisere ebyo agenda otuka ka alqahar okaka buli omwasa surachi yaliya omuliaza amanya هو الله يا الله سبحانه وتعالى يا الله سبحانه وتعالى اتيكا توالي اغيرا كدوجينغا ناكو تيلي اغيرا دوجينغا بتما لو كاكا ساتيو ناكو لو اكباو الله تقامت ليس لوقتها كاذبا تيلي اغيرا كليمبسا ولا باليمبسا نملا بامونغا بابا الى كوليديو بامو كوماتيفي كوشي Ja ebitabiri iyo mtu abaza ndalo abazukide iyi ntegera si ya Uislamu ola kuja kuberawo tumire masuga Allah subhanahu wa ta'ala Allah kama khafidatu rafi'a obiserecho ogenda okulabira abantu nga bagenda kubera nga bali mu mpopo gomazo mu muliro nga ba mu muliro bawasi nyo eri ebyawasi Allah lokubera ati yatusukulumya kubitonde teyagala kutubelewa bawansi era abantu olwalero omwana adam bakola sente mwana adam nalema ayagala kunyoma kubera wawansi abambali esonyi okuwasa ne bwala bati obuwulu kaba kabonero kakukakanya kwe abere wawansi naye kampase tegereka embera bwe mara kubera bwetyo Allah subhanahu wa ta'ala tegezati khafidatu rafi'a wogenda okulabira abantu abagenda okubeera abawansi mu mpopo kumazo mu muliro bagenda kukulemberwa abaluwa Allah subhanahu wa ta'ala agamati innal ladhina kafaru mazima abawakanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala bakafiri min ahli alkitabi bananyini kitabo wal mushrikina nabagatta Allah nekintu ekirala Uruwalila abana adambe mula Nga buba sinza majini Basinza mizambwa Basinza mayembe Basinza mizimu Walmushirikina Na yaba gata ku Allah Chintuwe shirala Nibabela nga befu laba sinza Allah Nga nabido babi sinza Allah gata ulaika fi nari jahannam Bagana kuwela mulegu wa jahannam Khalidina fiha Bakutula mugo ebangi talim ligere Khalidina fiha تبجب بفامو أولئك هم شر البرية برينيو وكسينجي بتوني الله سبحانه وتعالى بلا بيتونا بوابي لانك بابي الله قامت خافوة الرافعة وقيل قربا أبانتو بقيل وقويل وانسي مبوبك مزوم ليرو
rafian era kye kiseera wogenda okubeerera ng'oyawula abantu abagenda okubeera aba waggulu nga nabo Allah subhanahu wataala baagenda okuwa ebifo bya waggulu olwaitokiraba bwe bukeera ku makya Allah n'akuwa obuseete n'ogula poloti eya wansi mu kisenyi poloti yandibadde yeetaaga mugagga mu kisenyi kubanga omugagga ye kalekale kawadawadako asooka n'agamba tusooke tuyweroleza amayinja zibeeraawo tuweroleza ettaka tutipa mmeka zibeeraawo n'atinda n'aziyiza amazzi okumutuukako naye ate Allah gwawadde obusobozi obugula ku lusozi gwe tojja kusobola kugulayo gwogula wansi kera ku makya yagwea poloti yagiguzeewa yaguze katanga yagiguzeewa yagiguze mu kisenyi yagiguzeewa yagiguze gindi mumanye ebisenyisenyi bya Kampala olwaleero ebibunyama ennyumba g'abantu n'ennyumba ezimulaba zezifaanagana muziraba zifaanagana tezisanyusa abamba sanyusa byayi balaba bitoogo nabwe kityo Allah awa abagenda okubeera aba wansi yaumul qiyama tebagenda kuwona mulo gwa Allah tebagenda kuwona mbeera mbi ng'olwaleero abasenga mu bisenyi bwe batawona mbeera mbi Allah agamba nti rafi'a ogenda okulabira abantu abagenda okubeera aba waggulu babagula poloti zaabwe abeeteekerateekera ku nsi ne bagula ewa Allah poloti ez'oku lusozi nga bo ze baagula tegereka bulungi nga bo ze baagula baakuŋŋaanya ibaada zaabwe ze baakola ku nsi ne bakuŋŋaanyaamu sente ezibasobozesa okufuna poloti ku busozi so nga bano ate bo baatuula ne babeera nga basanya buzanyi ku nsi Allah balagidde ne bagaana Allah baziyize ne bakola nabwekyo tebagenda mu kisenyi ba wansi Allah agamba nti rafi'a mugenda kulaba abantu bwe bagenda okubeera bannanyini poloti z'oku busozi olwaleero kuba ekifaananyi omuntu yasenga mu kisenyi olwaleero omuntu yasenga mu kisenyi omuntu ali mu kisenyi n'alinda kasero n'alinda ggulu ani asinga okulengera eri ani asinga okufuna empewo eziri fresh waawa ggulu kyova olabanga Allah subhanahu wataala yakola ejjana n'agikola ng'agiteeseteese ala darajati agitadde muki mu madaala omuntu alikola alisembayo okukola ng'afunye emirimu mitono nnyo nga Allah gwali bawadde ejjana ejjana yegera kubeera ya wansi ng'eyesookerwako n'alisembayo okubeera ng'afunye ejjana ennungi yegenda okubeera okusembayo waggulu ng'otugenda okulaba biidhinillahi taala nga tukyayimiriddemu awo katono Allah subhanahu wataala atugambye nti rafi'a be bantu abagenda okubeera mu waggulu ku ntikko idha rujjati larudu rajja ebintu bigenda kubeerawo temujja biraba okugjako Allah subhanahu wataala agenda kumala kubeteeta nsi eno lubeteenta agizingeko oluzinga wabusati ljibaalu bassa mulaba era Allah bwayawudde tegereka ensozi n'ensi Allah teyabigattako idha rujjati larudu rajja Allah yasagira jisingako oluzinga wabusati ljibaalu bassa abeere ng'abetenta ensozi bassa olubetenta ebyo bigenda okubaawo bino Allah byasoose okutwoleka temunaba kubiraba fakanat habaan mumbatha Allah subhanahu wataala agamba nti ebyo byonna bye mulaba agamba bifulanga olufufugge tulibomo n'agamba nti wakuntum aziwajan thalatha ebyo oluvannyuma lw'okubeerawo Allah subhanahu wataala agenda tutwawulamu emiteeko esatu tusobole okubeera nti tusasulwa Allah atugambye nti maliki yaumiddin olunaku lw'okusasula amabanja ng'omuntu gw'oligenda nago mu maaso ga Allah ojja kugasasula oyagala toyagala oba ssente ojja zisasula ate sente ziriba tezisayagasaayo eri Allah agenda kufuna ekiri equivalent n'essente zewanyaga akiwe gwe wali azaamanya maliki yaumiddin Allah subhanahu wataala yaumiddin olunaku lwaki lwakusasula ogenda kutuuka mu maaso ga Allah abali baba mubanja abeere nga basasula
Walua wakena kutuka masuga Allah subhanahu wa ta'ala. Nga wakwa jijena. Ilajibawi. Nga wakena kutuka masuga Allah subhanahu wa ta'ala. Nga mwakula. Mbubwa wajamulilo ilajakula chini. Ajakuba wa. Tegerekeka. Tulibumu. Mubufuzi Allah subhanahu wa ta'ala agambi. Wakuntum azwaja thalatha. Tugena kwena mbibinja bisatu. Bienja wala kusembi yawe biithini la tuwereka tugenda. Kupanga turekirao. Allah tukamba atia. Ebibinja ya bisatu ya biyo. Tietuko tonga na ya bitu wa. Tegerekeka. Na tukamba atia. Yetugamba ati. Fa ashabu almaimana timma ashabu almaimana. Ekibinja ekisooka tugambye nti waliwo abantu abagenda okubeera ku ludda olwa ddyo. N'abuuza nti ma ashabu almaimana be baliwo abagenda okubeera ku ludda olwa ddyo. Kiba kimu. Wa ashabu almashamati ma ashabu almashama. N'obaawo ekibinja ekigenda ku ludda olwa kkono. N'abuuza nti ma ashabu almashama be baliwo abagenda okubeera ku ludda olwa kkono. Ebyo bimeka. Ndiya mugabye ne kukona mugabye. Sinagera ku kibinja kya kusatu. Soka tulabe. Kubanga abuzati. Ma ashabu almaimana wa ma ashabu almashama. Bebalu wabo. Chikweka tu. Chikweka tu. Yaba tubulia. Na mtu nyinyola. Na mtu kama musuleri mujuzu. Allah subhanahu ta'ala. Allah tubuza. Ekati alam naj'al lahu aynain. Ama sagu boya sinze nagakuwa. Na amasu Allah baaliga pima boka kalukuwe sajjana walisana nolimi yalukuwa Allah subhanahu wa ta'ala baaliga matu pime minimu jalimi roka onafune jana amasu wakatunuza anga kuchi wakatunuza ku Allah na pima anga yivisingo obonji abiyaga lakwe jana olimi walogeza anga chi usume anga Quran waleta anga dhikari woyogera nga mazima walangira nga pisa nuji no zize mbi oba wayimba nga buyimbi no geya no limba no temerera no wairiza no wemula naam owe wakora ngebi chagamba Allah tuwalisana no limi ya rukuwa lukose nga boyagala wa shafatain na kwenemi mwebili jikose nga Allah boyagala. Wa Allah waliga bapima mimi wajo. Naga te chicho kache tukwendo kupima ku mizani tukwejana. Waliotia bintu walianga alhamdulillah byaliga bya halal na haram. Bapima Allah kwejana. Naga tu hadainahu najidain na kono obwongo na kulungamya. Solo kutegeere kuba bine tufu na kulungamya bya na kulungamya ebya amazima ati bino byagala bino si byagala ye Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa akasengeja na tukangabwa tukamba ti inna hadainahu sabila mutunamulunga ebya makubo abiri imma shakiran wa imma kafura babasa se wa sinza anti e oba kafuwale tegerekeka na bwesho Allah subhanahu wa ta'ala watugamati walisanan wa shafatain wa hadainahu najidain agamati falaktahama al-aqaba chanaku cheunyisa umana adamu tiasubla kufunuka wama adiraka mal-aqaba chechikende duwa no kufunuka akasozi ako Allah subhanahu wa ta'ala kiateka wu umaka tunumba umwana damu te kafunuka shechigeni ndo na katunumba Allah kama anti fakku rakaba echo chinzo kujiramu awalan chakwadde kutamu ulwalero kutamuddu ulwalero waddu tetucha bayina na abandi badenga abakozi betulina bebakozi bemukozesa na abakozi abakozi abali wa wakawa mubaisa mutya mubaisa bulungi bali yagombye kwana mwesenga sibuzibu. Ngechapa chetu wa kuzaidi bunu thabi. Ya kula makakwa mbaka. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga makande wa mbamu nonye. Tegele kika. Na gacha. Okubele wa mbaka. Sallallahu alayhi wa sallama. Chetisingoa. Okudewa kane mbira na mwini.
Lwaki olwobwenka ni mbaka sallallahu alayhi wa sallam buyalina olwempisa ziyalina ezaiti buwagulunji Allah subhanahu wa ta'ala na amtena nazo au itiamin fi yawmin dhi masgaban akwende choku bili okulisa ngolisa mwana adamu ngolisa chitonde khaswatan omuntu munaku obabu likasera weyeta agira nga ino weyeta avu umweta no mulisa urayo tuchari isa tuchari wo techiri wo tila baku ile chifana nyi buti ya kumachia no gule nyama no jituareka no juwa mchara wa najifumba neja baba natila okuwe langa bajula waluwa kara kamulilanwa kariudawa kariudawa kaza kuzanya na bana ba waka ungena mgena kujula no kagamba Sumaiya mama waku ita noka kwata kumkona kakisa kukwalila noka sindi ikiriza kuita kuita kama tikana bakubulira yo nogalawo oluggi noka mchalo no mama Sumaiya jula tuweza kanuja tunja kusora mirele tujaba mulilano jule mele yafe kubanga kalema kulia kunyama yo waguze nyama ataka ana kakuhingi demudiru kagala kuwafura kubega tako mwalema kukuta nyama ya mwe Allah subhanahu wa ta'ala tukamiti au iti'amin fi yaumin au iti'am wabantu Allah wabantu waze abema bega bali isanga tuasuma kuchafayo Allah ilwachi yasa ayati zili msuati li insano wadaharu Allah subhanahu wa ta'ala wagambira wa yuti'imuna tu'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutu'imukum ila wajihi la la nuridu minkum jazaa wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira muna wasuli kide chechituko sasabi nabiyo na nakhafu tutia yawman unaku abusan kamtarira urugenda ukubela ati wakuruma buchichi na kusipa mitafu Nwakuma mijiji, bujiji, na mitafu, luzibu, Allah kwada bukulisa bebaluwa, basu mwela kuwela ba mwlekuwa, Allah yasemisa nyo mwlekuwa, ukuwela anga kusawoyo, kusente zozofuna, omwa ulilako, wanama ulilako, Allah subhanahu wa ta'ala jia kusima, yoro jia kusanga mchitabu cho, akaunti Yesu maburunji. Yatiman, ba mwlekuwa, dhama traban. Yatiman dhama kuraban bananyi ni Uganda oro kumpi bituwa priority soka mkisogu soka mwana wa kojiao mwana wa mkuruo mwana wa mtoo mwana wa tatao mto awainzo kubela Uganda udala nga kutatao yafana akule kanga tulimulekwa na hiyo ena afanga ye mulekwa tuwaya wenetulaba ani mulekwa ani ataba mulekwa ntegeleka na agamati au miskinan obaba na adamu abamu kusere dhama kuraban awata chayina subi tuwaliza kumere baku nganyi wafumbilo kumuchere balieko mwabu silamu mwla menfu wabaite wabu wawusawu zibuolina bawe balie baku nganyi ni waka waka togo ufumbie balie katogo mwabu silamu wallahi Elanga chechitu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yasinzi la tutonde yaitwa ibada kusinzi Allah subhanahu wa ta'ala ngeri jagero usasulamu wa ilaba atujana akati yatiman dha makuraban au miskinan uba basulukume laba masakin dha matiraban bananyi ni weta avu esubi java guwa koda mubalisa kumeri abatuso kawo Allah subhanahu wa ta'ala yabatulaga nga Allah yabasima Nenga suna zoku yokulisa bajili mela konyo bajifata nyo nemkama wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale tachaliwo thumma kana min alladhina amanu Allah gatumna koze ebumna kole bimkwebyo Allah garbate kam mubakirisa watawasau bisabri abasobola kubera ngabanywe lerale baramirigana kumazima kubugumikiriza watawasau bilmarhama nibabelanga baramirigana ngira banywe lerala kukusasirigana Oba kukusasirigana.
Onzo kubo mwana wa mulirwana kupanga wakuze nyama noberango busasizo bulina oyinzo kuleka mulano awo ikanzu nazikuba ebituli naita bwerere nga gwine kanzu 10 noberango busasizo bulina oyinzo kuleka munno nasibe enjala nga gwolide bulungi naye yayuye mwa emimwa nejimusiwuka noberango busasizo bulina Allah agamba nti watawasaw bil marhama tulina okusasira bannaffe nagamba nti ulaika abonno ashabul maimana bibananye ni kubera kuludda obwaddio bitubadde tugasiya Allah subhanahu wa ta'ala twasembe yonga abuza ma ashabul maimana bibaluwa abagenda okubera kuludda obwaddio kati bonna tubalabye abakole mirimu ejo nasemba yonga agamba nti ulaika abonno ashabul maimana bibokubera kuludda olwaki abonno bote tubamaze Allah agamba tu ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama walwabo kubera kuludda ko lwakono ngaboba akukono Allah yabatekera proti zabwe ebifojia byabwe jebiri nasema ngabusa ti ma ashabul mash'ama bibalwa bagera kubera kuludda olwakono Allah agamba tu walladhina kafaru na baba wakanya bi ayatina ebiragiro byaffe oba ebiragiro byange Allah nalagira nogana sala nedda otuso kwa zaka nja kuwavu wala kubaba galo kuwa zaka bati ya buwavu wanigeze ke Makka kanyiko kanyi nja kufira yo tegere keka ne business zange nja kusanga zifude tulibumu bagamba Allah subhanahu wa ta'ala nazingira munabalala abakafiri abokuchikoro abawakanya Allah subhanahu wa ta'ala hum ashabul mash'ama agamati bebokubera kuludda olwa kono Allah agamati alaihim narum mu'sada tibageenda kuona muliro Allah bwe yakuma ngagulire gweswanta gweswazi tibageenda kuona ezimu kusonga Allah nga masokusera wo abagera muliro bagenze abagenda mujere bagenze bagera kunyonyola abantu abo nga buli omu mumativu nga buli omu mumativu kuchali bamazo musasura omusalira wo abagera muliro agera kwera nga babulira ti innahum eva esogere mu Qur'ani ti innahum abantu abo bamugala abagera ko kibo muliro ababa wendo muliro lwa lero kanu la yu'minu billahi alazim tibakiza ku Allah subhanahu wa ta'ala mbisera byabwe ebyokunsi bamujoga ne bamuwakanya ne babiranga batambula ku nkola yabwe ebinja bibiri Allah subhanahu wa ta'ala mazobbi kolachi abo kujjo tubalabye ne mirimu jabwe nabo kono tubalabye ne mirimu jabwe tegereka ngachitegeza nti tubalaga nakutuka masuba Allah lime kusasurwa omuntu yatuka ku nsi nalaga jala aine mperaye no omuntu yatuka ku nsi nalafubana natuyana kulwe Allah na yo kuna kati mukhlisina lahu ddin balongo sekulwe ddin bayine mpera yabwe ekibinja kyenjagala tusembyeyo Allah tugamati wasabiquna sabiqun kyekibinja kyokumeka kubanga tugamati wakuntum azwajan falatha mugera kuwera mbibinja bisatu ebibiri byetu birabye ekisembayo Allah agamba subhanahu wa ta'ala tiwasabiquna sabiqun naba abakulembera nga ku nsi okubeera nti obusiraamu kwebutambulira be bakulembera ku frontline y'obusiraamu Allah wabeetagira bonna babeerawo sabiqun bagenda okusooka okutulamu Allah bagenda kubeerawa ulaika almuqarrabun abe bagenda okubeera ku lusegere lwange Allah yayogera bakubeera ku lusegere fi jannati naim bibagenda okubeera mu genesi ng'okuba ey'ebyengera tegereka bulungi omubaka muhammadin salllah alihi wasalama bwe yagenda mu ggulu yalambuzibwa omuliro gwonna n'alambuzibwa ejjana yonna ne bwe yakomawo yatugamba nti abange ti jjana nzirambudde n'omuliro naye mmwe abantu b'ekibinja kyange mba musaba mubeere nga musaba firidausi kumwana yatajagala naam embeera ya firidaus nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallama mesolo okutunyonyolamu
yatugamba ati nungi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala yagiteekateeka nebeera nga ekira ejanazo nezisigaddewo olwaleero bannange tuba tuvuganya ku bakyala omukyala gwolabye nga mulungi nebagamba nti aliko naggagga mu kaseera akulaba nga naggagga omulaba bbule gwamusinga era ng'ojja kusobola okuvuganya naye nebagamba nti aliko minisita oba tukyamulabawo ofaayo nnyo ekisoboka n'ofukumula ebigambo ebisoboka n'owereza ebirambo ebisoboka n'oweyogerako neweewaana n'olaga famiri yo nga bweri yebbeeyi eyettendo neweeba toyina kyolina ng'oyambadde engoye zisiiwuuse naye nga kyogendera kiki osobole okuwangula ki mulowooza Allah agenda tuwa ejjana gyagera okuteekamu ba Abubakari ba Umaru ba Uthumani ba Ali nga tuli wano mu muzannyo buzannyo muzannyo buzannyo tulina aya Allah jaga nti am hasibtum surati al-Baqara aya bibiri mu kumi na nnya mulowooza zammwe mukitudde muto antadkhulu ljanna nti Allah agera kuba obwijjana walamma yatikum mathalu lladhina khalaw min qablikum nga temukombye kukambulali abaasookawo gwe baakombako naga ti massatuhumul basaa'u wadharaa'u wazilzilu hatta yaqulu rasulu walladhina ma'ahu mata rasulullah Allah yabasisinkanya yabakombya kukamulali nabakombya kubukaawu nabasindikira kibuyaga nabasindikira enjala nabasindikira okukakanyizibwa okutuusa omubaka wa Allah bwe yagamba ti bwe yabuuza n'abakkiza abaali naye basahaba be ridwanullahi alaihim nibagamba ti mata rasulullah okutasibwa kwa Allah kuli lidawa Allah nagamba ti ala bannaye mutendereddwa inna nasrullahi qarib Allah agambye nti wasabiquuna abaakulembera nti waayo nga yasooka tebamala musomera kabuli nantaana nti bwetuli kuteeka musanda bwetuli kunaaza bwetuli kusaalira bwetuteeka mu kabuli bwetuli kuziika bw'olisigalayo mu kizikiza sadaka nofuna mithkala tharati nootya nogati kambaweyo ekikumi aa bo bayinanga obusiraamu bwe baabagamba nga ti obusiraamu bulina ekizibu bagatya tulina okuwaayo obusiraamu bulina kutambula ku mikongo gyaffe ntegereka ku basajja tufuna ekifaananyi ku basajja baatusookawo ridwanullahi alaihim ajmain allah banaye abasiima bawangali nabbi sallallahu alaihi wasallam beyisa batya baatambula batya n'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam bamubuuza bwekyetagirisiza ne basoma obusiraamu ne babutegeera ne bubalamula ne babulamuza naawe bookola olwaleero kathiru minna bangi mufe twagala obusiraamu bulamule nga ffe tebutulamula omuntu okwagala obusiraamu bulamule nga gwe tebusooka bukulamule bwe bunaamala okukulamula ojja bulamusa naye omuntu yagala abulamuze nga ye takola ki kyova olaba olwaleero bukeera ku makya omuntu naakola ekiffe mu busiraamu edduniya yonna neereekaana nemugaa tiwandyerenyeza nagati nedda sijja kwenenya kubanga obusiraamu butuse okulamula kuye tuli bumu niwetaitawo kaseera nagamba ti lwaki temutya Allah gwe nga tewamutya yaahi wamuwamukirako nokola mazambi manene nnyo ate nga tolyazaamanyiza mwoyo gwo tolyazaamanyiza nyumba yo tolyazaamanyiza bantu bo musaayi gwo wa innama olyazaamanyiza umma ya busiraamu umma yonna neereekaana noga nedda munnange wandisiza obuvunaanyizibwa bwobusiraamu bwe twakuwa noga nti a sivaawo waki abantu bonna bafa ne bagwawo zinesigala nga nkyali mukulembeze bwebana gwawogera kukulembera ani abaatusookawo emitima gyebaalina abada allah agamba ti wasabiquuna assabiquun abo baakulembera abawangala n'omubaka sallallahu alaihi wasallama betusookerako yabasiima olw'emirimu gyabwe gyebakola ki gyebakola ku nsi embeera zaabwe ku nsi zebawangala nazo ku nsi baawangala ne bakkiriza nabbi allah gweyasitula nga amugja mu bantu abawansi nga mulunzi naamubateekamu ne bamukkiriza
Allah abayogerako Abubakar yali musajja mukulu, Usmani yali musajja mukulu, nibakkiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam, abakkiriza ne basooka kukkiriza ne baleka emmaali yaabwe ne bawukana ne bakyala baabwe n'ab'enganda zaabwe ne bakadde baabwe ne basenga n'omubakar nebaga nti ffe betumirese tugende Muhammadi sallallahu alaihi wasallam era ne bagenda. Allah n'abaleetera akasengejja yabayisa mu busengeza bungi okubasiima nawe kati nga bamutuuse Madina ab'emadina n'abagezesa nati bano betuleese musobola okwawula mu maali yammwe ne baawulamu ne babawa tusa abantu batuuka ku levo yawulamu bakyala kyotayinza kulabako olwaleero naga negenda nina bana nkuwaddeko babiri bona asinga okwagala bona asinga okusiima benkuwadde baamanya Allah subhanahu wa ta'ala abasooka oba abasooka Allah kasita alagira bone babeera nga bateeka butesi mu nkola Allah subhanahu wa ta'ala baayogerako nti abo nabo muteeka gwakumeka gwakusatu nyoki bagana ab'ebitiibwa tubeerenga tugwa tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeka omuteeka ogwo omuteeka ogwokumeka ogwokusatu nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'alagira nga tukola mukozi bwekubeera kuwaayo nga tuwanguwa okuwaayo bwekubeera kusaddaaka nga twanguwa okusaddaaka ibaada yonna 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 toluyisa teeka butesi mu nkola Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akuwa ejjana ey'ekitiibwa emirimu mingi eyingiza abantu abaana adamu ejjana mirimu mingi buli omu mmenyeraayo ku mirimu awo gyolaba nti buguno omulimu oba ogukoze Allah ajja kukuwa nagwo ejjana eyitibwa Firdausi. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.